ssente zaffe. Emu musango tano sita mwenda nya hash okwefunira double data atera wefunire ne GB namba kubwerere ekutwalire ddala okumala ennaku asatu. Kulukukuma omutindo gw'empeereza yaffe tuyinza okukwata amaloboozi g'essimu eno. Oba mugakwata mugakwate. Hello. Yes, Madam Joan, how are you? I'm fine, thank you. Yes, my name is Mahad. Mahad, how can I help you? The problem I'm having, Rachi eno line yange eno jenkubiddeko. Olira. Hello. Nyabo. Kozesa Oluganda Ronaldo sobola. Kali nkuyambe nkyambe. Kakati eno erabe ne namba eno gye nkubiddeko. Owulira. Eraga mbu nonze nasindise ssente 15,000 ku namba endala. Owulira. Ate nze sinasindikako ssente ku namba endala. Kino ekintu kyakakolebwa emirundi kati ena. Nga basindika. Enyabo. Yes. Tetukitegeera lwaki ssente zineno zivaako nga ate ssente sinazi initiatinga ko wadde. Ne mu transaction zenyini tezili mu wabula ziraga muno ya I have sent yet it has never happened. Yes, I have not even sent any money because I was the one with my phone. Ate kiraga muno nze nsindise ssente aba Airtel sibategeera. Neno waliwo abantu abalala bana bali mu complaining nga muno ssente zaabwe baziggyako nga tewaliwo abugire. Waliwo ne gubajeeko ogumwe nnya. Bakoye! Kati nyinyonyola kale. Kubiddeko n'ogamba ssente zo baziggyeko ku akawunti naye abafe bambi baggyeko ssente zoyogere ne gundi eyasoose ejenti eyasoose ssente enyabo tetusabaggyako ssente naye ofere gundi n'okwogera ebigenzi okumamula anti mutugamba Airtel money is simple, secure and instant smaya ndibiki and borderless smaya biki lwaki muba temukuuma ssente zaffe ffe abaziteekako kubanga ffe tetunawaako tetulina mufere gwe mutugamba Airtel money is simple, secure and instant smaya ndibiki and borderless smaya biki lwaki muba temukuuma ssente zaffe ffe abaziteekako kubanga ffe tetunawaako tetulina mufere gwe nayogeddeko naye tetulina ani gwe twayogeddeko naye naye mmwe mugamba wano ssente mugamba ziri secure. How is it secure yet ssente zaffe baziggyako? Anti tewaliwo mufere yankubiddeko wadde. Well, that means Airtel money it is not secure. Why do you tell us that your line is secure yet it is not secure? We keep our money there na yete muli muzikuuma. Kati saa zinene mitwalo gya 15 givuddeko just because of your fake line. Yeah? Kati muzikomyewo kati ku account kubanga ssente mwana wange ali mulwadde azeetaaga. Kale. Kansuubire zigenda kukomawo. Sijagala najikoowa.